Mugencha lero etemuli suse wayora eba muse ababoda boda bawa njaga abavubi bakaba abatuuze b'Enanziga Mawuguru mu Kyengera Town Council mu district ya Wakiso bekubiridde enduli y'ab'obuyinza babataase ku bimenyi babateeka obukudde ejjembe mu kitundu kyabwe obwetebeseemu n'ettemu ensangi zino. Abatuuze bagamba nti ettemu kakano lisinga kukolebwa ku bagoba b'abobodaboda n'abantu abatambula ekiro kugattako bakonda babayingirireyo mu matumbi budde ne babanyaga obutabalekera kantu konna. Kidiridde bakondo okulumba ekitundu ekyo ne batta omugoba wa boda boda Lasto Kigozi bwe bataayizza ne bamukuba akatayimbwa ku mutwe n'omusaabaze gwe babadde na AWS ne bamutuusako obuvune era kakano ali mu ddwaliro. Abatuuze nga bakulembeddwa mu Katende Eric bagamba nti ne mu kiro ekikeeseza leero Bakijjambiya Balumbye ekifo ekimu awasimbibwa ebidduka ku kyalo ekiyitibwa Musalaba kakana babiwo pikipiki. Katende Eric wano Enanziga omugenzi kati olunaku olwajjo Lasto Kigozi ya bamukubye bamupange bakirowoozebwa nti bamupangisiza okuva wano Enanziga okugenda ensaggwawo bwe bamukubidde akatayimbwa. Omukyala gwe yabadde naye naye bamukubye akatayimbwa naye kigambibwa nti akyaliyo mu ddwaliro e Mulago bamuseera ne pikipiki baagitutte. Na wano ng'ovudde ku Enanziga ngodda emaya waliwo akafo bakayita Musalaba waliwo era ab'ebijambiya bazze ne batiisatiisa omukuumi wa parking ne bamuggyawo pikipiki n'abamugamba aggulawo mu kuti okungi ne babbamu pikipiki emu era ne bakuuliita nayo era kiro kya leero kati. Batyo bekubiridde enduulu ne basaba ab'obuyinza okubaddiza poliisi mu kitundu kyabwe ebayamba okunyweza ebyokwerinda. Tukuba enduulu eri abekikwatako bonna bannange ekkubo lyaffe lino okuva Enanziga okugenda e Mawuguru okuyitira mu ddala okugenda ensaggu abapoliisi tusaba mutuyambe kubanga bannaffe ababooda bangi babatidde kkubo lino ne mu sabbiiti ssatu eziyise emabega waliwo ababooda mulala gwe baakuba ate mwana anzaalwa ya wano maya. Tusaba abantu bonna bonna ebekikwatako n'okusingira ddala poliisi twalina poliisi yaffe wano e Mawuguru era mu biseera bya COVID yonna wonna tewaaliwo obuzibu paka omwaka okubidde bwe baagijjawo. Tusaba buli omu gwe kikwatako ojje ositukiremu. Ssentebe wa Kyengera Town Council abangi gwe bayita Mayor Mathias Mulumba walukaga dduka ekibabu mu kwogerako ne Kyabasa enkyaleero akasizza nti obumenyi bw'amateeka ddala bweyongedde era asuubizza nti bagenda kuwandikira ssaabaduumizi wa poliisi ya Uganda Abasipya Kagaba bamusabe bazzeewo poliisi posita ez'omu bitundu ebyo. Akatundu akake Mawuguru ako kafuuse kattira ng'akanyako mulyango mu sipeesi ya mwezi gukatiddewo abantu abawera abana naye obuzibu bwonna kwe buva abatuuze bagamba nti wali se Mawuguru zino poliisi bagenda bajja mu bitundu eby'ebyalo nga bagenda bavuyo kati y'embeera ereese insecurity eyo kyetaagisa poliisi ezo okuddayo mu byalo kubanga poliisi eri wala nnyo ensangi n'emaya Kyengera Town Council nnene nnyo omuntu asobola okuyambibwa ng'ova mu mayiro nga kkumi ekirala abantu bano abagobeddwa mu ntobazi abadde basenga mu ntobazi kati nabo bali ku mulimo bennyini bali mu kwerya era nkubira omulanga nti gavumenti abantu b'ekigobe mu ntobazi abasenga mu ntobazi wewaawo tulina okukuuma entobazi naye togoba abantu nga tobategekedde wagye bagenda na kibagenda. Ebyekyengera nga bikyali bityo poliisi mu Kampala n'emiriraano etandise omuyigo ku batemu abateeberezebwa okukakkana ku muweereza w'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya juwara ene bamutta. Atiddwa ye John Bosco Ngorok abadde akulira Ntebe era okuttibwa yabadde annyuka kuva ku mulimu. Ngorok enzaalwa ye nakapiripiriiti era Ntebe abadde yakasindikibwayo okuweereza mu kitongole ky'emisolo egiva mu bantu ba bulijjo giyite domestic tax. Ngorok kakano omugenzi kigambibwa nti yafumitiddwa ekintu ekyefaananyiza ekiso ng'ali mu motoka ye ayolekera e Kampala era yakoze ettemu eryo yamugwikiriza bugwikiriza n'amala n'atunta. Omulambo gw'omugenzi kitegerekese nti gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago okwekebejjebwa. Omumyuka kamishona wa URA omwogezi w'ekitongole ekyo Robert Kalumba ategeeza Kyabasa nti ekitongole kikeredde mu ntiisa ey'amaanyi.
Kalumba agambye nti omukozi ono abadde muvubu kambula kalevu nga yakamala emisomo gye ku ssettendekero e Kyambogo ate nga abadde muweereza afaayo ku mulimu gwe. Tusiridde omwana abadde akula nnyo abadde amanyi okula omulimu gwe era nga we mbagambye katunde poliisi emala okula ogwayo efulumye ripooti naffe tuveeyo naye saasira nnyo famire ye nga URA tuli mu nnaku nnyingi nnyo eyo ekizibu omwana oyo abadde akula omulimu gw'amaanyi nnyo era tuli mu nnyiike eyo ekizibu nnyo. Tegeke senti police bwene madiza kuba ku bujulizi bwe kunganya mbiri gwo mugenzi gwa kutwalibwa ku butaka mu district enda kapiripiriti e Karamoja jana zikibwa. Ebyo nga biri bityo gibadde miranga na biwope ku kyalo kitala ekisangibwa Entebbe mu district wa Kiso. Abazadde balese omwana w'emyezi esatu mu buliri bamusanze yezinze mu kiveera kimuzinze mu Bulago ng'afudde. Kigambibwa nti omwana ono nnyina abadde yeewunguddemu nga bamulese kafalisa akaliko ekiveera bw'azuukusa atandikiddewo okwezingirira. Ekiveera kimuzingiridde ku mimwa n'aziira abazadde batukiddewo bagenze okumutuukako ng'afudde. Ekikanga bwa kibadde omukiro ekikeeseza leero nga kitegerekese nti abazadde b'omwana abadde bamulekedde omukozi abadde akola emirimu gy'awaka ng'alowooza nti omwana yeebase. Abeerabiddeko n'agaabwe banyonyodde bwe gubadde. Omwana abadde bamulese mu nnyumba naye abadde yamuleka kamulabirira kati ye ng'ali ku mulimu. Kati omwana wazuukuse bambi engeri gye twajayalawo akaveera ne bateekako akasuuka. Omwana wazuukuse n'akaba ndowooza ngazza akaveera ku mumwa akasuuka ne kavaako akaveera ne kamugenda ku nnyindo n'aziira n'afa. Manya obuvo n'obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutusibakunena habo mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasa zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Lanji wa Globo aleeta enjawulo ku bisenge. Weefunire Lanji ya Globo ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Dembe lyo kakamulirwanawo okukuguza ekkubo nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Ng'akikozesa futwa oba butayagali okubeera nga akumma ekkubo erikutuusa ku kkubo ery'olukale. Obeera wa ddembe okubeera nga weekubira enduulu mu kkooti n'ogisaba kkooti eyise ekiragiro ekikakamuliraanwa oyo okubeera nga akuguza ekkubo. Era kkooti singa ekizuula nti ddala wakati wa poloti yo n'eyamuliraanwa wo we wali ekkubo oba waguluwo yamuliraanwa we wali ekkubo erikutuusa ku poloti yo, kkooti ya ddembe okubeera nga ewa ekiragiro ekikakamuliraanwa oyo okubeera nga akuwa ekkubo. Era kkooti n'eteekawo n'omuwendo ogw'essente z'olina okubeera nga omusasula olw'okuyisa ekkubo mu poloti ye. Era kkooti tesobola okubeera nga eremesa omuntu alina poloti nga tetuuka ku kkubo okubeera nga afune olw'okuba nga alina empalana oba otakwatagana ne muliraanwa we yamulemesa okubeera nga atuuka ku kkubo ery'olukale. Abatuuze ku byalo eby'enjawulo mu ggombolola ebikakata mu disitulikiti y'e Masaka nate beekokkodde nnyo bannamagye abaateekebwa ku nnyanja okulwanyisa envuba embi nti bano basusse okubatulugunya. Abatuuze nga bali mumu n'abakulembeze mu bitundu ebyo abavubi n'abasuubuzi b'ebyennyanja bakulembeddwa Charles Intensive bagambye nti mu kiseera kino tewali wakkirizibwa kuva mukene sunga mukene oyo abantu abasinga obungi gwe baali bayimiriddeko. Bagamba nti abasirikale abalwanyisa envuba embi buli lwe bakola ebikwekweta abantu be bakwata babatwala ne bavunaanira e Kampala kibagambye nti kibanyigiriza ebitagambika. Bino byonna abatuuze babitegeeza minisita w'ebyensimbi. Minisita omubeezi w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku by'okwewola Hajji Kyebina Luna Kasolo abadde abasisinkanye e Makonzi ne Bukibonga ku ssatu mu nteekateeka gyaliko ey'okulondoola enteekateeka ya Parish Development Model. Ne bagamba nti abasirikale abo bebamu bamanyi n'okugoba abantu ku bidduka byabwe ng'embeera yevuddeko n'obubenje abantu ne bafa.
Zengantongo Irene, Zemwandi Sweti Arugambuba, Abachala Nava Minava na Fenate Twebaka. Banga Pine Songa Suzo Vitata, but what a good dentuja, the Tuskukidam, Perekucha Zala, the Kucha Yonsa, the Kucha Evaka, Amajaka Mazeke Mirameta. Ati ni masaka koti wili Mishkwaza wa sibe Kampala Chichinga kewa na koti wili Selo miniska Songa yonsonga nkuru Abantu wa niga Etuka nubaru usatye nare Kogadie kona nyoko bawanga mara Na yaba tuwa somba Baba tuwa le Kampala ulibude Atenga abantu wa sola Genda Kampala kuwa kumatuwa utako Banna nye sababa nina wakakatanga minister wali Kwe wale nyo abantu bonna Abajyo kwa ula ya ula mbatu wa wakakata Yuko mbaka wa government ya bukuma nsimbi Salongo Fred Kalima Paksa alumiriza abasirikale bano abate kibuwa ukuruwa nsefu wembi Kunyanja ntibe nyigida mbuke nuziwe njini nga apofibuwa kuata wajako sente kuzimu abantu bafaba mukene bibakwata nga tuli wano mu bukakata na tala erambu baba kunguza mpaka kumwalo guli oguli mu mpiji era babatwala ayo kumwalo oguli awo mpiji na nyo musirikale ali awo mpiji kumwalo gwao mabega ko yakutawano amata makumi ana amato amakumi ana era tuyetu te muntu no mu kukoti wado biliyato nga lili mu abantu basatu basatu era wano ndawo kutegeza nti ainawo agent we kansala wa district wa nuku era go yawa mani yeka era basonzeze milioni makumi abiri mwezi ebyo mbadde sabado bikubirira muri jobbe emilioni abiri mutano nga bagaseko kono omu kubavubuka ne bazitwala amaato abantu ne bagata n'amaato ne bagata oluvannyuma ebyo byabadde wano ate tewannayita na mwezi kakano minister Kiyune Haruna Kasolo agambye nti wakutwala abantu abakwati agambye nti eky'okutwala abantu abakwatiddwa okubavunaanira Kampala nakyo kikyamu abawadde abasuubiza nti wakwogera n'omuduumizi w'eggye erirwanyisa envuba embi Kano Mase nga wakujja mu kitundu bambuulire ebikolobero byonna ebibatuusibwako era ensonga zonna zigonjoolwe Kampala kintu ekyo si kituufu naye kubanga yonna tulinayo kooti zetwesiga obulungi era esobola okukola okuwuliriza emisango eyo naye lwe najja ne Kano Mase ngenda kusaba RPC Regional Police Commander nja kujja naye nja kujja ne Division Commander eyakasajjagirwa General Sande naye nja kujja naye era nja kujja ne Riso Regional Internal Security Officer naye nja kujja naye ensonga ezo tuzimulungulire wano kubanga terina suspect akizibwa kufuluma ng'abantu abo era tebatekikwatireko wano kino ekitundu kyaffe abantu bano ava e Kampala okutwonoonera fe tugenda okubonaabona nga tubanyonnyola nti mutusonyiwe so tujja kubitereeza lwe munaawulira nti tujja n'abakulu abonabona bagenda Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna basangibwa ku Galuleva Building ewa Kiso essimu noti musanvu noti biri nyasatu mwenda satu musanvu musanvu Empaka z'amasaza ga Buganda ez'omupiira gw'ebigere ziddamu okuzannyibwa olwaleero n'omupiira gumu nga busire egenda kutuuka ne buvuma mu kisaawe Ssentema Mpira guno ogenda kuzannyibwa saa kumi ez'olweggulo gwakuweerezebwa butereevu wano ku mpewo za Kyabbasa Omupiira guno gubadde gwasigalira ku luzannya olwasooka olw'ebibinja olwakomekezeddwa wiiki eyayita ng'omutawaana gwava ku ttiimu ya Busiro okugwa Kabenje bwe baali bava okuzannya ne Kabula erya Ntonde era abazannyi ba Busiro abawerako bafuna obuvune ttiimu zonna ziri mu kibinja Bulange era Busiro ezze mupiira guno ng'erina obubonero bubiri bwokka kuva mu mipiira ena ate Buvuma erina obubonero buna mu mipiira ena Kabula ekulembedde ekibinja kino n'obubonero kumi Busujju yaakubiri n'obubonero mwenda Mawokota yaakusatu n'obubonero mukaaga Buvuma yaakuna n'obubonero buna sese yaakutaano n'obubonero busatu ate Busiro yeekobedde n'obubonero bubiri bwokka Banaffe agessaawa zino kangawumbewumbe mu bufunze Abatuuze b'e Nanziga Mawogulu mu Kyengera Town Council mu disitulikiti y'e Wakiso beekubiridde enduulire y'aboobuyinza babataase ku bumenyi bw'amateeka obukudde ejjembe mu kitundu kyabwe nga bwetobeseemu n'ettemu ensangi zino. Poliisi mu kampala n'emiriraano etandise omuyiggo ku batemu abakakanye ku mukozi w'ekitongole kya ekiwooza ekya Uganda Revenue Authority ne bamutta. Ate ku kyalo Kitala mu Ntebe mu disitulikiti y'e Wakiso abazadde bali maziga na biwope balisa omwana wa myezi esatu mu buliri bamusanze yezingiridde ekiveera mu bulago nga kimusse
Songa batuze kumyale jenja ulo modisu itie masaka ebukakata beko kode nyo bandamajia bate kiwa kunyanja okuluwa njisevu bembi ntibandu basu soku batulugunya. Gema uli denchari ero temuva kuchabasa.